Okay. Robert Mutebi wuno amaze okuyingirawo ate kuba nga ali mu office enene ya chairman. Tuli naawe Robert Mutebi era gena maaso. Ya neyanziza nnyo neyanzege bannange abali mu studio Charles James Senkubuge ne team nga muri mu studio sawa zino tuli ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda wano ku luguudo Jinja Road ekitulese ate kwe ku utanya obuulyawo n'okubuulira ku bannayuganda ku nteekateeka ate nga bwe zigenda mu maaso nakugambye nti akalulu ko kabindabinda ekkoona lya 2 mugumu tulitandika 2 era mwe tuli mu kiseera kino atusinkanye ssentebe w'akakiiko kano era nga mu butuufu yali mu buli kimu ekigenda maaso osaawa zino agenda kubanga atubulira ate roadmap gye baliko etambula etya ki ekiriwo mu kiseera kino atugenda ate akuyingira mu ki n'ebiringa ebyo agenda kubanga atuyanjulira atubuuzeeko n'oluvannyuma agenda kubanga atubulira akakiiko k'ebyokulonda ate programu eyimiridde etya ate n'oluvannyuma tujja kubanga tugenda maaso n'okubanga twogerezeganyako ne bannaffe oba oli awo mu byalo eyo abakwatibwako ku nsonga y'emu eno gye tuliko era ajja kubanga addamu obanga interactinga nabo mu mbeera emu oba endala. Ssentebe atusanyuse okubanga tukusinkanye bannayuganda beesunga eddoboozi lyo. Mwebale nnyo batesitesi ba programu za Salt TV balamusiza nnyo era ndamusa n'abo abalaba Salt TV. Chairman program kutuwa tutandikira nga bweyafumya abakuutu program kwegamba olunaku lwajjo twafulumiza program etuyita display of the National Voters Register oba mu lufuutifuuti kwekutimba register oba enkalala ez'abalonzi. Programu eno etandise olwaleero mu polling stations zonna ez'eggwanga kati ziweze 3,400 n'obusobyo. Eyo National Voters Register oba register y'abalonzi bonna mu ggwanga abagenda kwenyigira mu kalulu kulonda president, ba members of parliament, abakulu mu districts oba chairman LC5 chairman LC3 n'aba councillors. Kati ekyo kibinja kimu kya register. Ekibinja ekyokubiri kya register ye register y'abantu batuyita special interest groups, abavubuka, abantu abakulu ab'emyaka 6 n'okweyongera waggulu ate n'abo abaliko bulema oba tuyita ba persons with disabilities. Kati register ya special interest groups eyegenda kutimbibwa mu buli kyalo. Kati wetwogera kati tulina ebyalo nga 668 mu ggwanga lyonna. Kati register za mirundi ebiri, register ya National Voters Register ate register ya special interest groups. Ke kawoofu oyo tuliko atandika olwaleero n'akomeekerezeddwa ng'ennaku 10 omwezi ogwokusatu. Zijja kumala lwa nsonga. Kati programu eno yekisooka njagala okutegeeza abantu si ya kuwandiika abantu abagenda kulonda nedda. Eyo yaggwa era omuntu yenna ateewaayo ataafuna kadde okwewandiisa mu biseera biri bye twateekako mwaka oguwedde. Programu eyo yakomeekerezeddwa nga ennaku 23 omwaka omwezi ogw'12. Kati tokkirizibwa okujja gye tuli n'ogamba nti nange njagala kwewandiisa ng'omulonzi. That program is over. N'olwekyo tusuubira programu eno ekigendera kyakyo kyekiki nti oyo yenna ayeewandiisa mu biseera bino ebyemabegako programu etwakamaliriza oba oyo yalonda mwaka 2016 okay, nga oyagala kakasa nti ddala ku register nkyaliwo oba siriiwo. Ekyokubiri ndi ku polling station gye nyagamba njagala kulonderamu oba nedda. Ekitegedde
nolwekyo ekyo kyo tusuubira nti ennaku 21 ziba zimala bulungi ate n'abakozi abeekwasa nti ffe tetulina budde ebintu babiteekako mu biseera by'okukola tubeera mu maofiisi oba mu bifo byaffe nga tukola na wiikendi zo zibaliddemu ennaku 20 mu mwezi na wiikendi nga kwe ziri kwegamba polling stations ezo zijja kubeera nga zigule ku wiikendi kuva ssaawa 2 paka ssaawa 12 nolwekyo tusuubira nti ekiseera kino kijja kumala bulungi tetusuubira okwongera kyogenda bugenzi okukebera ddala ku regisita kwendi tubasiiro ekyokubiri ku regisita okwo oyinza okubeerako abantu abatasaana okubeerako ekyokulabika nga baafa otyo ekyo kimu ekyokubiri oyinza okusanga nti waliwo abatanawuza emyaka 18 naye mu ngeri emu oba endala bagenda nabo ku regisita ng'otulaga mannya go n'ogamba nti gundi ono mwana ono mumanyi tanabuza myaka 18 mwana wa gundi alina okuva mu regisita tanawuza myaka 18 ekyokusatu oyinza okwesanga nti mwami muwonge twabeeranga naye ku kyalo kino naye kati yasenguka ettaka lye yalitunda ekibanja yakitunda n'asenguka nadda wala atakyali mu regisita yafuna yavaawo takyaliwo n'otulaga kakati binaava mu abantu banaaba batulaze nga bamaze okulaga amannya g'abantu batasaana kubeera ku regisita amannya ago bagenda gaweereza ekituyita parish tribunal kwegamba kakiiko akabeera kumuluka mulimu abantu 5 abantu 2 bateeka okuba b'emyaka 6 n'okugenda waggulu omu nga mukyala omu nga mwami n'abalala 3 abo balondebwa nga political parties zonna ezenyigidde mu kulonda kuno nga zikanyiza nti tuteekeko gundi ne gundi kakiiko kano Chairman, abo bonna abateewandiisa awezezza emyaka 18 bokati mubalese bbali tubalese bbali yagisombe ekyende kyankidde mukwaka era ne ku parliament wagala tugende tukinyonyolerwa kikozo kwegamba bannange ebintu by'okulonda ekintu ekisingira ddala obukulu kwe kwetegeka to be prepared to be adequately prepared ekintu ky'okulonda kyetagisa nti tubeere beetegefu bulungi tubeere prepared kitegeera n'olwekyo ekyokubiri mu Uganda kati bw'oba bw'oteekako ekintu kyonna ekikwatira kulonda ng'abantu tebamanyi kikomo oba oleesoboze singa regisita y'abalonzi ebeeraawo ng'abantu tebamanyi ku lunaku lwennyini lw'okulonda nti abalonzi bali bameka bagenda kwenyigira mu kulonda kuno oba oyingidde kizibu kubanga abantu bayinza okulowooza ndowooza bagenda kuleetamu abantu ku ssaawa esembayo bakakatikemu abantu abatasaana kubeera balonzi kati ekyokubiri obanga tomanyi abalonzi olina bameka onootupulaninga otya n'otegeka otya embalirira by'ensimbi onoogikola otya onoobali finance onoogigamba nti twetaaga ssente ez'okuba obululu bumeka ogenda kuba obululu bumeka kubanga ne ku lunaku lw'okulonda waliwo aweze 18 kubanga lunaku lw'okulonda ng'wakabuza inaku 2 ku lunaku lw'okulonda waliwo abaweza myaka 18 okitegedde ku lunaku lw'okulonda wenyini nga bw'oyogedde waliwo abaweza myaka 18 kakati bw'obeera nti mu luzungu tuyita uncertainty bw'obeera with an uncertain register tamanyiddwa obungi kitegeeza ki ekirala polling stations onoopulangira polling stations meka ogenda kwera polling stations meka ekirala ogenda kuwandiisa abakozi abagenda kukola polling stations bameka kubanga tokimanyi paka ku lunaku lw'okulonda you don't know tokimanyi lolekyo tulina okuteekako ekkomo ate amateeka gatukkiriza nti electoral commission eneeteekangako ekkomo ku kwewandiisa okw'abalonzi n'ekisingira ddala etteeka ligamba nti omuntu yenna awezeza emyaka 18 ate nga munnauganda akkirizibwa okusaba okufuuka mulonzi
omuntu ataneewandisa mu register takkirizibwa kulonda. Ekituufu. So the law amateeka gagamba nti omuntu awezesa emyaka 18 ku ssaawa eyo gy'osaba ku lunaku lw'osaba nti njagala kufuuka kimulonzi. Etteeka terigamba nti omuntu yenna anaaweza emyaka 18 okutuukira ddala ku lunaku lw'okulonda until the day of polling. Etteeka terigamba bwekyo ssebo. Tuyanza nnyo chairman nga okuviira ddala 19 February paka 10 March tugenda kubanga tuddayo okwekebera ku registers zino. Katugambe Robert Mutebi yava mu Nansana West 1A n'agenda mu Nansana West 1B. Wano we bagenda okunkyusiza okunteeka eri gye nadda. Kakati ekintu ekyokukyusa okuva ku polling station egindi kugenda ku polling station egindi kiri ku ggwe. Ggwe kennyini ng'omulonzi. Kekali akaseera ke twateekako bakugulya oguwedde nga bwe twagamba kigendererwa kya puroguramu ewedde kyali kya mirundi ebiri. Ekisooka oyo yenna teewandisanga ng'omulonzi yandyetaaze kubeera mulonzi genda weewandiise. Ekyokubiri oyo yenna katayagala kukyusa ekifo oba omwanya gulonderwamu ekyokulabirako 2016 wali okolera ejjinja gye walondera kubanga gye wali obeera ate amateeka gakukkiriza nti olondera gy'obeera oba gy'ozaalibwa. Naye kakati wawuumula noddayo wa mu kyalo ebusiro oba wa waddayo mu kyalo katuli mu kyalo gy'ozaalibwa okkirizibwa gw'omanyi nti kakati si kyali ejjinja ogenda wali ku kifo bwe baali bawandiisa balonzi nojjuzamu foomu n'ogamba njagala kukyusa ekifo my polling station okuva ejjinja okudda ewaffe. Bw'obanga totunyonyodde kiba kitegeeza nti osigadde ku regisita y'ejjinja. Okitegedde kakati kiri ku bantu abo bwewabeeranga nabo ejjinja mu kaseera kano ke tulimu kati okugenda ne bagamba nti mwami Muwonge ono yavaawo takyaliwo yali akolera wano naye kati omulimu gwaggwa tetumanyi gye yagenda oba yaddayo ewaabwe kati awo ntukusazaamu. Naye kakati ku lunaku lw'okulonda ng'oli busiro ng'oligenda ku polling station bagambe oze wano polling station wano muli toliimu mu register yaffe ya polling station eyo. Okitegedde kubanga tewakyusa tewasaba kokiiko kebyokulonda nti oyagala kukyusa your polling station kati erinnya lyo oba lyasigala ku register y'ejjinja oba baalisazaamu naye kakati gwe tujja kulonda. Ekyo nina kikola kati mu kiseera kino kakati kati tis too late. Ati display kugambye display sebo kukakasa bukakasi to confirm is my name on the register erinnya lyange ku register kweriri ate liri ku polling station gye nyagamba kyovulaba twakola kaweefube. Era njagala kwebaza Soul TV mwajja wano ne tugamba mutegeeza abantu akaseera kano oyo yenna yagala kwewandiisa omulundi gusooka first time voter. Ekyokubiri oyo yenna yagala kukyusa omwanya ogulonderwamu kano ke kaseera bwe tuggalawo kati puroguramu eddako ekyo tekikkirizibwa. Kakati nobwogenda kati nogamba nange nze neerabira juzi saasobola okusaba kukyusa naye njagala munkyusa tugamba sorry ekyo tekikkirizibwa. Kakati kiri ku ggwe oba oyagala ddayo ejjinja gyewalondera mwaka 2016 oba kiri ku ggwe oba tujja kulonda isaptu naye kati tekikkirizibwa. This is just to check on the register efulumiziddwa nti yeeno yes amanya gange bwe gali wategali tetukkiriza kati okukyusa oba okuwandika balonzi abapya. Abawulidde mukiwulidde ekyo tekikyasoboka kati bw'obanga tewakikola luli olireete. Chairman tribunal eno egenda okuverifyinga nga ensonga zino ziba ku byalo oba ku parish egenda kubanga efacilitatingibwa akakiiko ka byakulonda. Yes ebyo naffe tubisafacilitatinga ffe tusasula abali ku kakiiko ako ka tribunal ffe tusasula aba display officers ebyo byonna bitu yaffe byonna bibeera mu budget yaffe
kubanga akakiiko ako kaliwo kuwa puroguramu y'okulonda okujjako kalondebwa omulamuzi omulamuzi mu kitundu ekyo yalonda akakiiko kano fugwaffe okusasula busasuzi abantu abo n'obalagira kiki ekyokukola. Chairman, Munnayuganda kati akulaba embeera gye tulimu abantu banoonya mirimu. Akakiiko k'ebyokulonda kalina emirimu era bwe kaba nga kalina emirimu amwetaaga qualifications ki ku mirimu egy'enjawulo? Tutera nga bwe nyanyonyola ku kutuza amawulire olunaku lwajjo nti abakozi abasinga obungi akakiiko k'ebyokulonda kebeeyambisa okubakozesa tebali ba member bu staff. Bali ba kaseera buseera oba twandiyise ba temporary. Abantu abo bwe tuba tulina obwetaago tuteeka tulangirira mu mawulire oba gwani tugamba nti twetaaga abantu bwe bati musabe muwandiike musabe mwonna abalina ebisaanyizo musabe mugende mu districts tulina ku ofiisi zaffe muteekeyo okusaba kwammwe kwegamba nti musobole tukola interview abo bonna baba basaanira ne tubawandika oba tubarecruitinga ne tuba traininga basobole okutambuza emirimu. Tutera okiteeka mu mawulire tutera okubiteeka mu mawulire. Kakati tulina ba display officers nga bwe ngambye ku polling station 3,114 then tulina n'aba display officers ab'ebyalo buli kyalo 6,800 then tulina ba parish officers parish supervisors tulina ba sub county supervisors kwegamba abo bonna bagenda kukola aba display officers aba national voters register abagenda kukola kumala ennaku 21 aba display officers ba special interest group register abagenda kukola kumala ennaku 10. Chairman, tuyanze ezimu ku nsonga ezibadde zisinga okugenda mu kooti ng'okulonda kuwedde bibadde bisaanyizo bino ebyokusoma. Oli ne bamugamba nti talina A-level oba talina gundi eya A-level. This time around ndabye mukikoze mangu. Kiki kye mugenderedde okugamba nti bagende mangu eri ku National Council bagende luddawa ba verifying ensonga zaabwe nga bukyali balyoke babaleetere? Kati kivudde ku bye twayitamu nga 2016 from the experience of 2016 nti waliwo abantu abeewaayo okwesimba naye ng'empapula zaabwe teziwera. Okitegedde? Kakati ne tukizuula nti bwe beewaayo kati ne wabaawo ababawakanyizza nti wadde mu nominations naye empapula ze teziwera. Ate ne tudde mu misango nga kakiiko wano ekitutwalira obudde kati kyokola tuvuddeyo okulabula abantu nga bukyali. Ate neteeka bwekyo bwe ligamba nti bw'obanga olina A-level oba empapula eziweza A-level eteeka ligamba nti empapula zo zikukwatako z'obuyigirize olina oziweereza eri akakiiko nga wabulayo emyezi 2 nga tetunatuuka ku lunaku lwa nomination. Myezi 2 kyokubiri gwe alina empapula zaagala zigeraageranyizibwe zenkanyenkanye na A-level obuyinza obwo bulina kakiiko katuyita ka National Council for Education. Mateeka gagamba empapula zezo zonna certificate mu kino diploma mu kino ziweereza eri akakiiko ako kaziteeke ku minzaani bwe bakakasa nti ddala zenkanankana na A-level kati bakuweereza ekituyita certificate of equivalent certificate we ebbaluwa ekakasa nti empapula ze zenkanankana n'owa A-level kati certificate egyo oleeta n'oweereza era akakiiko k'ebyokulonda zitegeeza nti egundi empapula bazitase mu kekeeyi oba ku munzaani ne basanga nti ziwera kati n'otuleetera ki certificate kiraba kivula kati tuvuddeyo ne twagala tulambika abantu bukyali nti abo bonna bagenda kwesimbawo tubasaba nti ebintu ebikwata ku mpapula zo z'obuyigirize zitereeze nga bukyali. Ekyokubiri wadde gwalina A-level eri direct
etteeka ligamba empapula ze z'obuyigirize ziweereza eri akakiiko k'ebyokulonda emyezi 2 nga wabulayo emyezi 2 tunatuuka ku nomination kunaku lwa nomination. Chairman waliwo bye bajja mu parliament nga bagamba nti balina bitabo bimala ne baddabo ne basoma. Bano muna bakkiriza okwesimbawo abatudde A-level oba muna abagoba nga mugamba nti babba luli okuba bati luli bayita mukamooli okugenda mu parliament. Kooti be yagobawo nga tebalina mpapula kakati ate n'agenda mu parliament kati mu period eno n'agikozesa okuddayo okusoma. Bw'anaakomawo nga yatudde ebibuuzo oba oliawo n'afuna ebyetaagisa munaamukkiriza okwesimbawo. Kakati amateeka gagamba nti oyina A-level ku ssaawa ku kiseera kya nomination oyina A-level. Teeka terigamba nti oyina A-level gye wakozesa 2016 oba togiina oba I don't know how to put it. Naye kankuba ekyokulabirako Kamuli woman member of parliament yali Kamuli oba Kamuli municipal sijjukira woman member of parliament waliwo omukyalo oli kati yali mu parliament yeesimba 2016 niyesimbawo n'omukyala Salamu Musumba oli omukyala n'awangula n'agenda mu parliament. Omukyala Salamu Musumba n'agenda mu kooti ng'awakanya ekyo okuwangula kw'oli omukyala erinnya lyerabidde nti olwokubanga ebyobuyigirize bye byali bibulako tegede. Kakati omusango ogwagenda mu kooti omukyala oli n'addayo okusoma. Simanyi high court oba yagamba nti empapula zaali teziwera sijjukira bamugjeyo n'addukira mu court of appeal. Court of appeal yesembayo ku misango y'obululu. Court of appeal nekakasa nti ddala empapula ze zaali zikolaki zaali zibulako. Yateekayo nga agenda kwesimbawo 2016. Court nesazaamu ne bamuwonolayo mu parliament. Naye jjukira yaddayo okusoma. Kakati we twakolera program yokola by election okuddamu kulonda ekamuli. Omukyala yamaze dde okufuna ki? Empapula. Yamaze okukola ebibuuzo ng'afunye eligible certificate. Ne tugenda ekamuli abantu ne batugamba lwaki mukkiriza olwo omukyala twate nga kooti yamusazaamu. Ne tugamba nti munange ffe tulinze ku lunaku ffe tetumanyi oba empapula ziina oba teziina. Tuzze kati okola ki okwanjula kaweefube yokola by election. Ku lunaku lwa nomination we tunaamanyira nti ddala empapula ziina oba taziina. Bw'abanga taziina bw'abanga yeeyambisa ziri kooti ziyasazaamu tiri nga tugamba nti nyabo tusonyi. Naye mukyala ku lunaku lw'okulonda omanyi ku lunaku lwa nomination yajja na A-level certificate yentereevu era munange nakkirizibwa n'abeera namunate era n'awangula nakalulu. Bannayuganda bagezi. Chairman tugendako mu birango by'abakama baffe ne bwe tunaba tukomyewo tulina n'aba LC oba oli abogenda okuinteractingako nabo naye ekirala tukitegeddeko nti abantu abagala okugenda okonsultinga ku nsonga y'okwesimbawo kuwa president bo bangi nnyo ojja tunnyonnyolako ekyo n'ekirala enkolagana y'akakiiko k'ebyokulonda mu nti kaweefube ono aliwo ne LCs egenda kubeera etya. Katugendekoko katono mu birango by'abakama baffe tugenda kutandikira awo wennyini. Mukyala ayogerebwako ye Hajjat Rehema Wetongora yamanya bamuwaabidde yamanya tagenda guwangula omusango. Okuwoza kutandika n'aregisteringa mu senior 5. Emisango tegitwala mwezi gumu gyatwala emyaka 2. Bagenda okusala omusango ng'ebigezo bya senior 6 bikomyewo ng'abiyise okuddamu okwewandiisa naddamu akalulu n'akawuuta. Okay, tugenda kupanga tumulamu katono bwe tudda nja kuyisaawo kituzi nene dda ajja kuneerabira kituzi ono kansooke mugjewo
tukatugenda mukumula kuno agamba atya ekyokunywa ekyakasibwa ekitongole ekyekebejja omutindo gw'ebintu mu ggwanga ekya UNBS kituzi healthy drink akolebwa mu katiko hane ne green tea nga kuliko emigaso mingi omuli okuziyiza kansa okugogola emiswa okwoza obutwa mu mubiri n'emigaso emirala nfaafa juice ono ali mu kacupa ka mezi 13 era nkagula nusu 10 lwokka kituzi healthy drink ali maduka gonna ne supermarket zonna mu ggwanga abasuubuzi musange mu agency baffe mu kikubo ne ku factory eri Busenyi simu kwakemu 0787 30 Kituzi healthy drink, have a healthy life. Tumram to come out of vow. Atusigaza obudakika butono era tagala bukozesa kiseera kiwanvu. Robert Kalema tusoka naawe bibabuuza ate omukulu chairman of Electoral Commission ajja kubanga abyanukula tugende mu maaso. Okay. Tweyanziza nnyo tweyanzege banafu abali mu studios n'abali ku kakiiko k'ebyokulonda abali na ssentebe omwami Simon Byabakama. Tweyanziza nnyo tweyanzege okutuwa omukisa guno. Ffe tusinzidde Lubya abassentebe b'ebyalo abagenda okuba abakulu nnyo mu nteekateeka eno y'ebyokulonda mu kalulu ka 2021 naye ng'enteekateeka zonna zitandika mwaka guno. Twagadde batuwe ebyo bo bye bagenda okubanga balabanga ebigenda okubanga bibasomoza ebibuuzo ebyo bigenda butereevu ewa ssentebe agenda kubanga abiwulira. Mu bimu ku bibagenda okubanga bayambako kwe kutimba enkalala z'abalonzi. Kino ekifo ky'Erubya kye tulimu wano balonderawo naye nga bagenda kuba basale nnyo okuyambako mu nteekateeka eno ey'okutimba enkalala z'abalonzi nga bakolaganira wamu n'abo abavudde mu kakiiko ak'ebyokulonda. Nsubuga Michael tumujje eri e Kasubi zone 3 zone 2 tumujje Kasubi zone 2 naye nga bwe tulinda ne bannaffe abawana ab'Erubya nabo bagenda kubanga batwegattako. Setting eno gye tulimu yeyo yennyini ebeerawo mu bifo nga bino ate era n'okusinga okuba tebabikozesebwa bingi nnyo era babeera ku bufoomu buno ne babeera nga bakola emirimu egyabwe. Sebo tusookere ddala n'ekibuuzo ky'olina eri ssentebe wakakiiko. Sebo neeyanziza okumpa omukisa guno. Mwami Byamukama mwebaza nnyo emirimu gy'akola gyonna. This time around abadde different from the other people because I involve nnyo aba local leaders. Ekibuuzo kyemusaba okuba nga kyemubuuza nti about gundi electoral reforms nga tugenda maaso ne exercise eno okudisplay register. Njagala nnyo baconsidering about electoral reforms ze babagambako mabega gye batwala mu kooti. Kyaliwa parliament. Kyaliwa parliament twagala nnyo babifeeko nnyo because kintu kikulu nnyo kubanga waliwo ebintu byali biremesezza bingi leme kuddamu kufuna mivuyo. Pozi ne kyakyensobola omubuuza Byamukama nti LC tubeera involved mu exercise eno naye sometimes facilitations ziba ntono. Kati mwosonga olaba esaazo tugenda kuyita abatuuze nengo manyi LC chairman bamusasula omutwalo gumu per month of which tuzifuna gye bayita ex gratia. Twetaaga akantu kano ne bakatuwa ne tulanga ng'obudde bukyali. Sometimes oyinza okwagala okuyisamu omuzindaalo nga ne battery togiina nga tosobola kuyita mu bantu kujja. But being today is a Monday, nnaku za kola obeera oteekamu nnyo emphasis okuba ng'olanga. So mbadde ngamba mwami Byamukama okuba nga tusobola okutuweezanga ssente zino mangu ne tusobola tulanga ne tuyita abatuuze. Okay. Tweyanziza nnyo tweyanzeke. Okay, ekibuuzo okiwulidde bulungi Robert Mutebi. Najja ssentebe wa Lubya njagala okukakasa kintu kimu nti ffe bassentebe b'ebyalo tubasamu nnyo ekitiibwa. Ekisooka tubayita abagole baffe. Akakiiko kange kakola nnyo kaweefube ne kalwanira okulonda okwo kwa bassentebe b'ebyalo. Okulonda kwali kumaze emyaka 16 nga tekugenda mu maaso. Naye twagala okwebaza abassentebe bakolaganidde wamu naffe bakakiiko k'ebyokulonda mu program kaweefube wonna we tubadde tuteekako okukunga abantu mu byalo okubakubiriza nti banange mugende mwewandiise nga balonzi banange tugende twenyigire mu kaweefube mu program y'ebyokulonda. Era nakati tubasaba
nti no mulundi guno mukunga abantu bano bemwekulembera mu byalo nti bagende bacekinge bagende bakebere mu bifo bino amanya gaabo gali mu nkalala z'abalonzi kubanga en program yesembayo yogamba nti register kati tugiteeka mu byalo abantu basobola okukolaganira wamu n'akakiiko k'ebyokulonda nga tutereeza ebikwatagana ku balonzi abali mu register era twesigamye nnyo ku basentebe b'ebyalo okulaba nti abantu babakubiriza babakunga tibagende bagende bakebere amanya gabwe mu nkalala zino mu buli polling station mu byalo byonna mwebale nnyo kati kikwata ku sente sebo chairman fenka akakiiko k'ebyokulonda bwe tuba tutaddeko program ekwata ku byokulonda tutera okubeerako na tubadde era ndowoozo chairman okimanyi nti tubadde tulina obusente bwe tusasula ba chairperson LC1 naye ex gracia gy'ogamba eyasasula ministry of local government si yaffe eyo y'omutwalo gumu local government yegisasula nefe programu zaffe tubadde tubateerako sente webobanga temwafuna sente programu era yaliwo eyokutereeza register mututegeeza kubanga twateekako akasente okusasula abasente b'omubyalo omu programu ekyo ekyala tukola nolwekyo tubakubiriza nti n'ekikulu nnyo nti okulonda kutwala sente nyingi bannange mulaba kati okulonda ku bajeti yaffe eri obuwumbi 8 ate mulabye nti tubadde mu lutalo na Minister of Finance nga bagamba nti sente tebalina sente zimala nga batusaba nkutukendeeze ku sente nawe kyonkubiriza wana Uganda ebintu bino ebimu n'ebimu tuleme kutunuuliranga sente ng'ekintu kikulu naye tutunuulire kiki ekinaagasira kiki kiyambe eggwanga lyaffe kubanga ebintu bino nga byokulonda ffenna bitukwatako bwe tubeera n'okulonda okutali kutuufu oba okulimu akacyankalano ffenna tuba tufiirwa bwe tubeera n'okulonda okw'emirembe obwerufu obwenkanya eggwanga lyaffe nerisigala nga likyalina emirembe abantu baffe ne bafuluma wadde olunaku okulonda ku bwadde olwaleero enkeera ne bavaayo ne bagenda mu mirimu gyabwe ne bagenda mu bizinesi zaabwe ne bayiiya kiki kuweebeesaawo ndowooza kubanga ekyo kyekisingira ddala ebintu byonna kubanga you cannot put a price on peace and stability emirembe teginako muwendo okugamba nti muwendo nolwekyo nsaba abantu ba Uganda yesi sente tuzeetaaga naye mbakubiriza nti tubeere nekintu kigamba nti ku lwange neggwanga lyange ku nsonga ya electoral reforms. Yes, electoral reforms webale nnyo ssebo chairman. Electoral reforms munange naffe twawaayo ebirowoozo byaffe ku electoral reforms akabiiko k'ekiiko by'ekulonda naye nga bw'omanyi chairperson nti obuyinza obukuteekako amateeka oba okuyisa amateeka oba okuteesa ku mateeka ki agalina okuteekebwawo obwo buyinza bwa palamenti obuyinza obwo tebuli naffe nga kakiiko k'ebyokulonda naye kirungi bwe twogerera kati tuwulira nti palamenti weekend egenda okutandika kuteesa ku reforms ezo tusuubira nti wajja kuvaayo ekirungi abantu bonna ba Uganda tubategeeze nti ebikwata ku kulonda amateeka amapya agazze geegamye era bujja kubavunaanyizibwa bwaffe okutegeeza abantu bonna ba Uganda nti munange ku nsonga eri kati palamenti eyisize etteeka nga ligamba bwe liti ku nsonga eri palamenti eyisize etteeka lino tugenda okutambulirako naffe tulinze binaava mu palamenti jo nga banyanya obujodde enyamba eringa mu abiri bangi naye kati amanya sigayina wano naye abantu bangi bazze buli lunaku nfuna ebbaluwa egamba nange njagala genda kwebuuza ku bantu nange njagala genda kwebuuza ku bantu tunagendera wano bonna bwe balijja ku lunaku lwa nomination ne beewaayo ndowooza tujja kuba na rekodi y'abakandidates gwa president singa bonna banajja nga batuukiriza ebisaanyizo byetaagisa bajja kuba bangi naye kati bangi tubakkiriza mugende amateeka agakkiriza mugende mwebuuze ku bantu
naffe waffe tubategeeza nti yes wagenda okuwebuuza otambulira ku kino tokkirizibwa kikola okola bwe kitenda kino. Robert Kalema abantu budde bubalemye tujja kwatayo omuba babiri wabeerawo nga waliwo abalala abazze babuze ebibuuzo buli aliwo abuuze ebibuuzo chairman abiddewo mulumu. Okay. Okay, ekibuuzo ekibadde kisembayo mwa ssentebe agamba ayagala okunnyonnyoka ku ngeri gye bagenda okuba nga bakwatagana mu ssentebe. Era njala okubuuza omukulu nti tugenda kuba tukwatagana nga tubadde tukikola luli nti twafuna complaint naffe twakolanga nabo bano abaana abakolanga bayingiza amannya mu kompyuta ffe twasasulwa mangu ate bo ne balawo okubawa akasente ate nga most of the work yali done by them. Mbadde nsaba omukulu abeerenga when they are considering payment ffena batuwerenga wamu baleme kubalindiriza bano kubanga balulira kuba balaba giso baani they were not paid. Simanyi oba bagiso balinda kufuna ssente za gavumenti ziri ze babawo omusaala gwabwe nga teziri ku zino eza electoral commission. Kyembadde mbuuza ku mulamuzi akyetangazeemu lwaki ffe tufuna ssente mangu ate bola ne balawo okufuna kubanga twagala tukole nga ttiimu mulimu gwanguwe. Ekibuuzo kiwulikise. Yes, ssentebe weebale nnyo weebalire ddala twegamba kiyogedde kituufu mweba abasentebe twabasasula mangu kubanga mwe twabasasula cash naye ate bali aba up to date officers bogamba abaana abakola emirimu egyo bo tubasasula mu kituyita e-payment nga tubasasulira ku ssimu naye buzibu bwe tusanze buli nti waliwo abantu abakoze essimu kaadi zitawandisibwa omanya gaabwe ate ffe wano bwe batuweereza essimu nti mujja musasule ku ssimu bweti naye kati bali abakola ku byesente bagenda bwe baba basasula nakayiza y'omukozi we twawandiika ng'akole ku mirimu gyaffe naye ate essimu gyawaddeyo ya nabatanzi kati bali aba finance baga nti nedda ono si mutuufu kubanga omukozi amugamba ye nakayiza naye ate essimu ye nabatanzi kati ne bagaana kusasula ssente ezo era tugenze abo bonna baweereza essimu entuufu zawandiisibwa omumanya gaabwe basasulibwa naye abo batanasasulwa be balina ekizibu ekyo ky'essimu naye mwe abasente beffe twasalawo nti bwe basasule ssente zammwe butereevu cash kubanga mmwe muli bakaseera buseera kwegamba timuli twabawandiisanga bakozi ba kakiiko kebyokulonda wadde kumala kaseera naye bali abaana bakaseera buseera abo batugamba nti basasule nga tweyambisa masimu naye tugezaako bitereeza tubagambe nti mutuwe essimu entuufu tusobole basasula sente zaabwe tuziina kale njagala kwebaza Salt TV nga bulijjo mwebale nnyo okutuwagira nga kakiiko kebyokulonda mufuba nnyo kulaba nti bwe tuteekako puroguramu okaweefube mutegeeza abantu kyekigenda mu maaso mwebale njagala kwebaza abakulu mwenna ba Salt TV era njagala kukubiriza abantu ba Uganda kati bannange tukuume emirembe gino gye tulina bannange nkulu nnyo kubanga olaba ebiriki bigenda mu maaso mawanga gala gatwetoolodde tulina kwebaza Katonda sigamba nti ffe bamusanyusiza tukola ebintu ebituukirivu naye tumwebaze ati atuteerereko emirembe tuleme kukkiriza ekintu kyonna okutaataganya emirembe gye tulina kakabeera kalulu akalulu kaliwo ku lwaffe akalulu kalina okubeerawo olw'obulungi lw'eggwanga lyaffe nga tulonda abakulembeze be twagala naye kaleme kuvaamu ate oba Uganda tunaabeera tutyabeere mugumu oba neekwata omuliro olw'ebintu binaggwawo oba bizinesi zinaggalwa lwaki tukkiriza embeera eyo okubeerawo kakati lwaki bwe tuba tugenda kuyingira mu kalulu twebuuze bansiga nsimbi oba investor ne bagamba tusooke tugalawo makolero kati kitugasa ki lwaki babandi badde basuubula ebintu byabwe okuva ebweru ne bagamba nti owange konteina yange tetukkiriza ebintu byaffe kutuuka nga mu Desemba nga tugenda kuyingira mu kalulu tusooke tuyimirize baani bakosebwa yeffe kubanga ekiyimirizaawo eggwanga lino kambabuulire emirimu abantu gye bakola
nyekisobola kuyingiza ssente mu nsawo ng'abantu nga kinoomu ate ne ziyingiza ssente mu nsawo ya gavumenti. Naye ate bwe tugenda mu kalulu ne kataataaganya emirimu gy'abantu ne kataataaganya ennyingiza ya ssente mu nsawo z'abantu wa bulijjo ne mu gavumenti kati awo tufunira wa? Ikonomi egenda okulaninga eggwanga lino. Programu zonna zeetagisibwa okukolebwa okuzimba enguudo, okuzimba okutereeza amalwaliro gaffe, okuteekamu amalagala, eddagala, okola byonna abaana ffe okubeera n'emirembe bagende kusoma bulungi, emirembe nga wegiri. Njagala kwebaza Mukama bakuume, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tuyanziza nnyo tuyanzeege ffe eno bwe tulabise ssentebe agenda mu palamenti ate nayo alina ensonga zagenda okubanga annyonnyola mu palamenti y'eggwanga Uganda. Tubasibulidde wano affe ka tweyongereyo ate aba palamenti basegirinya bajja kuba bamukwataganya. Kuno kujja kubeerangawo mu kukwata obudde kuba exercise eno bagiwadde obudde butono wakati w'ennaku z'omwezi 19 etandise olwaleero okutuuka mu March. Kati nno okukwata obudde mu bintu ebimu kyetaagisa nnyo nti tuleme kukandaaliriza abantu kuba abantu bajja kujjanga mu bifo bino okukebera enkalala zaabwe, naye singa enkalala ate tezibaawo kijja kuba nga kibajjamu moraale eyo, kijja kuba kibajjamu amaanyi. Kale twetaaga okulaba nga enkola eyo ey'okukwata obudde ekozesebwa ate ne tutafuna biri bya kwongerayo nga bwe kibadde emabega. Webale nnyo balire ddala. Ssentebe tweyanziza nnyo tweyanze. Kale sebo neyanza nse omukisa gumu. Ssentebe mutuwe addemu asibule atumireyo omu n'erinnya lyali tugambe egenda. Okay. Ssentebe bakusabye obasibuleko. Kale banaye tweyanza nnyo omukisa Salt TV gwe mutuwa Salt Media. Mwebale nnyo kubanga muwa message kuba bannayuganda bonna because Salt nkimanyi erabibwa buli wamu. Tweyanza nnyo omukisa guno gwe mutuwa bannange Katonda abakuume era abawenze ensuuga Michael Chairman Kasubi Zone 2 era munfudde ekyendi because ebintu ebisinga bifuna nnyo ku Salt Media. Mwebale nnyo. May God bless you so much. Mosibule bulungi protocol bwetu bugamba gwona okuddawo okusibula awo olukutuwunzike wano fedde na wetegeke tukivuemu kino. Ya tuyanziza nnyo tuyanzeege abantu baffe bwe tutyo bwe tulabise wano nga tugenda maaso n'okulabika nti oba oliawo tubatuusaako ensonga zonna bwe zifaanana. Bategeezeza nti ssentebe agenda kubanga agenda mu palamenti obudde bwonna, naye wano tulina TV kumpi ofiisi yonna tuteekako eno tuteekako eno electoral commission yonna eri ku munnyo. Ssentebe tukwebaza okwagala omunnyo ne ttiimu gy'okola nayo. Ssentebe abadde atubusiibudde pozi twetaaga atusiibuleyo n'ekigambo kimu bibiri ebisembayo. Ssentebe ebigambo bibiri ebisembayo atubenga ate tuddayo. Njagala kwongera okwebaza Salt TV. Mwebale nnyo okutuwagira nga akakiiko k'ebyokulonda n'okutegeeza abantu ki ebigenda mu maaso, era twongera okukubiriza abantu ba Uganda mwenyigire mu puroguramu zino zonna kubanga okulonda kwammwe si kwa akakiiko k'ebyokulonda. Mwe mulonda abakulembeze bammwe babakulembeze baffe, n'olwekyo twenyigire mu puroguramu zino tunaatuukira 21 nga byonna tumaze obitereeza. Ffe ng'akakiiko k'ebyokulonda tuweebadde we baweereza kubanga tuli bakozi bammwe, mwe bakama baffe abantu ba Uganda. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Okay, tutimu ebadde nene Muhammad Wamala ndi naye, Nawire Fede ndi naye, technical team Patrick Yetaladde Naderi, ate tugamba Mukulu Matumbwe nange Charles James Senkwe. Bonna mbawulidde sigenda kusukawa. Mukama ab'omukisa. Bye bye.